Njagala okubawa statements ku nsonga zino wammanga esooka eri ku kiwamba baana okusaddaaka. Olwokutaano olwa wiiki ewedde poliisi yanunula omwana w'omwaka gumu n'ekitundu we bayita Lucas Sserwadda Ebunamwaya Kajjansi eyali awambiddwa omukozi w'omu maka gaabwe we bayita Nakijja Prosi. Nakijja Prosi yali amaze wiikisi bbiri mu maka ago, yabulawo n'omwana naye ekirungi poliisi yamukwatira emayuge we yamusanga n'omwana oyo era n'omwana baamusanga mulamu. Twagala okutuusa okusiima kwaffe eri poliisi yaffe, especially Flying Squad Unit ne poliisi ya Kajjansi nti bakola omulimu munene. Tuba tukyali awo, abaana abalala babiri ne babuzibwawo Mateete Musembabule. Omwana eyasooka Asimwe Julius yabuzibwawo nga 10 omwezi gwa June omwaka guno, naye baamala ne bamugwako omulambo gwe baagufuna ne basanga ngattiddwa. N'omulala Junju Andrew naye yabuzibwawo. Junju yali ava ku ssomero gy'asomera ku St. Herman Kasana Primary School, ate Asimwe ye yabulawo, abazadde bali ku TV bagenda okunoonya ne basanga omwana akoze eki, abuze. Abaana abo ababiri emirambo gyabwe gyasangibwa abapoliisi gyali gisuuliddwa mu pit latrine, era poliisi yasobola okwata abantu 8 era be tuyina mu kaduukulu abatuyambako mu kunoonyereza n'enfa y'abaana abo ababiri. Ekirungi nti okunoonyereza kwaffe kulaga nti bamanyi akakwatibwa n'okufa kw'abo abaana era balina bye batubuulira ebituyamba mu kunoonyereza. Naye amakulu ga byonna twagala okutuusaako kyenaliise okulabula abantu baffe abatuwuliriza n'abatulaba nti tugenze okusanga nti abakozi abasinga bano betuleeta mu maka gaffe tubaleeta nga tetubayinaako biboogerako bimala, abamu tetumanyi na gye bava. Kyetulaba nti buba bulajjagavu ku sayidi yagwe ababaleese. So tusaba nti muteekemu kumaanyi mulabe nti abantu be mwemployinga mubatambulirako ne mubamanyi ekibafaako. Omukozi ayina endangamuntu omujeewa. Ennaku zino tuwulira waliyo companies ezitufunira abakozi, muzeeyambise. Bw'oba olina okufuna omukozi okuyamba ewaka, manya gy'ava, at least mumanyeeko ebimufaako. Mu ishu eno endala ey'abaana ababiri bano be baabuzaawo, emirambo gyabwe gye twazudde, abaana abagenda ku masomero omwana atambudde atya? Ffe bwe twali tukula twatambuliranga mu bikoosi. Kizibuwalira omuntu okubba omwana ng'ali ne banne. Ekirala, yes, waliwo abatwala abaana ku masomero nga bakozesa emmotoka naye si buli muntu nti ayina entambula. Naye kisaawo olabe nti omwana wakiri omuntu omukulu yamutuusa ku ssomero.
Because omwana surely they are not cheap items. Tuino kuba samwe kitibwa, tuino kulaba anti obulamu bwabwe tubukwata nga glass. Ekirala kye tusaba tusaba nti mweyambise contacts za police. Era kati nga bunamwaya enkwatagana wakati ya police n'abazadde yabadde ya mubwangu, era kye kyatuyambye okulaba nti omwana tumuzuula nga tebanamutuusaako obulabe. Ensonga endala gye mbadde njagala okutuusaako eggwanga y'ensonga y'abantu abali ku mitimbagano ya social media nga bakunga abantu bonna gye bali okujja okutambula bagende ku parliament. Twagala okutegeeza bannayuganda nti nga poliisi tukimanyi ate tukissaamu ekitiibwa nti omunayuganda ayina eddembe, ate eddembe eryo liri mu constitution okulaba nti akkirizibwa okukola mu luzungu kye tuyita a peaceful demonstration ne the right of assembly. Naye tumanyi nti waliwo abagenda ne beekweka mu ddembe lino okuteekawo obujagalalo mu luzungu kye twaliyise public disorder. Ffe nga Uganda Police twagala okulabula nti okusinziira ku intelligence gye tuyina, mobilization eno eyinza okuvaamu ebintu ebitali birungi, era ne tugamba nti tetugiwagira. Tusaba abantu bonna abaagala okuteeka eddembe lyabwe, okutambuza, okulaga obutali bumativu bwabwe, okulaba engeri gye bakwataganamu naffe so that eddembe ly'abantu abalala teriyingirirwa. Era tugambye leero kakiteeke mu buwandiike tubabuulire, waliwo abantu oluusi abagwa abawubazi misleading bebawubisa ne bending up nga bafunye obuzibu naffe. Era yeyo statement gye mbadde njagala okutuusaako. Ekirala twagala okuyozaayoza bakandidate si baffe abaayitamu twa recruiting nga police professionals. Twagala okutegeeza eggwanga nti okutandika ne leero bwe batandise okuripootinga e police training school e Kabalye, era ne twagala okusiima abazadde batuwadde abaana baye batugateko okutambuza omulimu gwa mwebale nnyo. Ensonga ya nuupu tufunye okwemulugumya nti kubanga twatuula ne nuupu netukulizaebimu, era tusuubira nti bijja kutambula bulungi kozi tujja kutambulira wamu batambuze emirimu gyabwe naye naffe tutambuze egyaffe. Ogwabwe ddembe lyabwe oku exercising political rights zaabwe ng'ekibiina ky'ebyobufuzi mu Uganda. Ku saidi eyaffe twagala tulabe nti buli kye bakola tekiyingirira tekiyingirira butebenkevu bwa ggwanga n'ebitundu bye baba bakoleramu. Naye kye twagala okugamba yes nti mu kutambula kwe banaabayina bayinza okufunamu okusoomozebwa wano na wali, naye tutaddewo enkolegana nti we bafuna obuzibu bwonna batutuukirire tulabe engeri gye tusobola okugonjolamu obusoomozebwa oba okusoomozebwa.
accident e yabaddewo e jinja ekisoka twagala okutuusa okunyolwa eri abantu abatomokedde mu muliro. Accident yabaddewo Kamunye kye tuyinako amawulire gali nti mwafiiriddemu abantu bana n'abalala bangi bafunye ebisago, naye tubadde tukyanoonyereza nga poliisi because yabaddemu omuliro. So tuba twagala tusooke tufune ensonga zennyini ezikwata ku muliro ogwo wazze gutya, then tulyoke tuwe statement enzitufu era tujja kuba tubategeeza mu maaso. Mwebale nnyo, mwebale nnyo.